Yes, for additive video jimbandiza kade kano mwasibye mutya mulimo kyangena kubasaba mu subscribing ate munyegene kade for additive video abali kata mbatumideko ne Saudi Arabia, Jordan, Bahrain n'abasinziza mu ggwanga erya Oman nti mwanyo kubanga mugifollowinga n'abali Uganda mbagala nnyo nabe comments nga muyombanga mugamba lwaki sibatumira ko n'abali Uganda namwe mbatumideko era magamba nti mwebali nnyo kubanga mugikola ki okubanga mugifollowinga olutalo lwa Sheeba nesindi Sannyu tunaba kubanga lugwa Sheeba abule nagamba nti sindi waba yagala bagende mulingi bekuba ebikonde bekuba engumi ziri embi agamba nti akaddi kugamba agamba nti amuwadde space oba kiriza challenge amuwadde space bwaba namusobola mu ngumi bagende bakole ki besapule besapule jukira ninaku z'omwezi 15 September gwe mwezi ogujja bano bombi bategese ebivuluku kugamba ku dates zezimu wa kunaku z'omwezi zezimu kunaku z'omwezi zezimu Sheeba avude ninanika engoye zikigamba ngeza abantu bana bakuba ebikonde babokisanze bana bakuba ebikonde Sheeba nagamba sindi obo oyagala tuzeesune bobo oyagala tuzeesune Sheeba obusungu bungi nesindi Sannyu oba bafaaki buli omwagamba yasinga buli omwagamba yasinga abamba gamba nti oba nakabadi bali mu kabadi Sheeba nesindi buli mwayagala kulaga munne nti yakola ki yasinga era nga 15 September bategeze zi concert ku dates zezimu nakuza mwezi 15 September Sheeba 15 September nesindi 15 September nenda kuba nkulaga ekifaananyi kya Sheeba maaso nga sebo yeenaanise engoye z'abali abakuba ebikonde ng'agamba nti sindi bw'aba amwagala bagende mulingi bategeke ennaku z'omwezi bazeesuna ennyondo bazeesabula engumi Sheeba yagamba tatya sindi okuba ku stage ajja kumukuba ne mulingi amusabulireyo bana Uganda balabe ku first fight y'abayimbi esookedde ddala nga beekuba engumi ezaddala mulingi fight yaddala eri official si byangu bannange nno ne maama simanyi kakike bapanga olutalo wakati waabwe sindi Sannyu King Sheeba concert September 15 kwamba nga 15 September Sheeba ne sindi bategese kugamba on the same dates ku ndaku z'omwezi zezimu ngenda kubasaba stay on YouTube platform adoskalenga of following abagita for additive video abali kata mbatumideko ne Saudi Arabia, Jordan, Bahrain n'abasinziza mu ggwanga erya Oman ndimo balinyo kubanga mugi followinga bagita for additive video bamita Sheeba Queen Sheeba noli King asalefu kwa buli omwalaga munente munange nzasinga Sheeba yagamba nzi n'ebikonde mbanja kukusonirayo mbanja kukusapulirayo kwegaba nange je binagwera kasita mwezi gujja nakuze mwezi 15 September nakuze mwezi 15 September wabule nakuze mwezi zezimu bali basatu imagine abayimbira lwakuba bano be banene nnyo ne DJ Michael yategese nenga bano basinze okutsaka ennyisira bana ababiri bano Sheeba akosa ne sindi Sannyu binakomawa binagwerawa kubanga Sheeba amwewulira sindi Sannyu naye yeewulira Sheeba kati ani anaamegga munne nenga abantu bonna bajja kufuna abantu bakuba atengeje bizeemu ati engumi awo biyinza okukola ki okuntabula kambalage ekifaananyi kya King Sheeba no kya Sheeba kalungi si King Sheeba ate mulala King Sheeba wa mukunya dozolengiraawo yabadde yinaanyisinga agamba sindi bw'aba amwagala bagende mu nnyondo baziisabule bwe ziba ngumi abeera asobola okukola ki abeera asobola okuzimwokya bazanya gwe n'okoze bamuyita Sheeba kalungi sindi Sannyu balina concert anaku lwerumu kugamba ku nnaku zezimu oli 15 September ani Sheeba agamba nti ate okukola ki okujjuza era sindi Sannyu ajja kumusinga era ne wanaaba yagadde ebikonde nga bagenda
mulingi nga bazeesuusa nga bazeesabula kubanga ye Sheeba agamba nti ne mu bikonde era abajja kukola ki abajja kumusabulira banange bagita Faali TV gye mbagala nnyo abali mu Uganda mbagala nnyo mwayombe nga mugamba sibatumirako abali e Uganda batumiddeko abali Saudi Arabia abali mu America mbagala nnyo abali mu America mbagala bya nsusso abali mu America abali Qatar abali Saudi Arabia abali e Jordan Bahrain abasinza mu ggwanga erya Oman nti mwebali nnyo kubanga mugifollowinga mbagamba nti muli big nnyo kubanga mugifollowinga bamita mukyala Sindi Sannyu Cinderella Sannyu ne King Sheeba King Sheeba mberedde ki Sheeba Karungi King Sheeba no bagenda kata ne mukunja muguno omwezi munango gw'omunaana bagenda ndoza show yabagenda kubanga 12 Agosto bagenda kusimbula wiiki ejja bajja ko basimbula ogenda mu kata King Sheeba ko sane mukunja ntasala ne Martha Mukisa baina show yawe ewa kata nenga Sheeba Karungi ne Sindi Sannyu mbiranyi yawe kyagenda maaso ani anawangula kubanga Sheeba ate abingiza ate neki n'ebikonde abingiza mu n'ebikonde bwe bikonde berige ne CD mwe biba bikonde berige Sheeba yaraga nti Sindi tamutidinwezi bangumi abajja kuzifunya bazeesuse bazeesamulagireko nti munange toyina kyoli gyendi oli kagumba just kunze Sheeba bwati bwakoze ki bwati bwagambe naye nga bambi mwongereko nga munfollowinga update simba nazo ngenda kubasaba musubscribinga ate munyigende kale abali Saudi Arabia mbagala nnyo era mbagamba nti muli bakabe nnyo muli babonde nnyo kubanga mugifollowinga kubanga ze updates zomba nazo boy buli lunaku lukya ku nsi kuno mba n'amawulire agaba ga trendinga mweba nnyo kubanga mugifollowinga mungere kubanga munfollowinga updates nja kuba nzibatuusako buli lunaku subscribe ate onyigende kale obeera bulungi mwera